walinze owekitiibwa Mayiga n'owekitiibwa Sseggona kati omu kufa abasatu ye yaleeta ekyekiteeso ate nga teyali ggwe nze gambye nti omu kufa abasatu yaleeta ekiteeso ekyo ng'agamba bannange mumanyi nti ekimu ku bitusibya gavumenti eno teyagalira ddala muntu gwe bayita Lukwago Nampanga kubanga bagamba nti bwe batuta bali bajja kwewaana nti bwe batute gavumenti mu kkooti neeyo gavumenti egamba nti bwe tuba twagala otuta tusooke tuwandiike wano ekiwandiiko nga tugamba nti ffe abasatu twetegereza ebbanga lino lyetusibiddwa nti looya Erias Lukwago ne munne Dawudi Mpanga ensonga zaffe ez'emisango gyaffe ate bagifudde za byabufuzi ekitali kituufu ekituufu kiri nti ffe omusango twaguza kyo kituufu Mmengo yatuwa emmundu tulwanyise gavumenti naye kaakati tukkiriza ne tusaba gavumenti etusonyiwe ekisooka tugobye balooya bano ababiri abafudde emisango gino egyaffe giri kriminal okugifuula ate ebyobufuzi tubagobye mu kifo kyabwe tutaddewo looya gundi era tumuwadde obuyinza ateese ne gavumenti tusobole ogyetondera olw'ebyo ebikolobero bye tubadde tukola ebyokugisekeeterera muntu omu yeyajja n'aleeta ekiteeso ekyo mukomere awo mu kasenge omu kufa abasatu omu kumu abasatu akireeta omu kufa abasatu agamba oli amugamba nti wamma olabye otya kkoole nti omusibe tateesa omusibe takola ki tateesa ko nze nzenange ngenze n'ono agambye nti omusibe takola ki tateesa ffe tetujja goba balooya baffe oba batusiba batukole ki mu budde obwo waliwo ebyentiisa eby'amaanyi baali bakutta abantu nga mu nkola nga ffe gye baatukwata ng'omu kuba yali muganda wa Kizza Besigye ne babatulugunya paka muganda wa Kizza Besigye oyo bwe yafiirayo kati nga batugamba nammwe tugenda bakola bwe tutyo